era kwebaza ebibuuzo byo. Ekisooka noza tutambule kyenyinza okuyita one step at a time. Kyenaso gyeyogeddeko ekyokuwuliziganyanga abaga Uganda empya kinsonga nkulu nnyo. Ekyokubanga bye twagala bikolebwe tulabitadde awali pulojekiti baagissemu nkola. Era sibasubira gissa mu nkola. Kyova olabanga nfuuse okukkiriza ebikolebwa abalimu okwekaŋŋaliriza. Njagala kulowooza nti alipoota eno bannannyini yo bye boludde oluvuganya. Era singa bamanyi ogikozesa nga weapon. In fact, njagala kugamba nti alipoota eno kitala ekirina obwogi n'asobola okukikozesa akikozese. Bannaffe bano bajja kugikozesa nga ngabo kuffe erina kubeera kitala. Era sibasuubira gamba nti bajja kukkiriza nti bye tulabye byebyo naye gwe ategedde nti byembalaze bye bituufu alipoota eno ebeere ekitala ekiri mu ngalo zo. Naye ekitala bw'okikwata obubi kisobola okugwawasi nekikuggyamu enjala okutemako ebigere. Oli akutte engabo ajja kkanya kukweka kifuba na maaso nene kitegeeza nti zayisimina ekitala kasasi kisuula wansi n'entambula nakyo n'obumalirivu nsobola okukyusa ebigere by'oyo akutte engabo okewala ekitala. So lipooti eno ng'oggyeko okuba nti bajja gissa mu nkola ndoza ekibuuzo ekituufu nti mwe mugenda gikozesa ki? Kyenvudde ngamba nti kuffe erina kubeera weapon. N'otambula n'osanga nga eddwaliro baazimba amayumba g'abasawo kontrakita n'agaggala neyetambulira n'agamba muli nsasula ndikomawo n'osanga nga kufulo zitalaze ebina bisanze eggomba ng'agamba saala kummanyiira naggalawo. Nabisanga ne West Nile emoyo gye naliye emoyo mwezi gw'okutaano nga kontrakita yazimba naggalawo neyetambulira nga tebamusasudde ssente. Essomero ennyumba z'abasomesa laabu n'azigala ng'azizimbye n'omanya nti waliwo ebitatambula bulungi mu ggwanga naye nga ssomero liri eyo abaana bwe bali laabu nzigale ennyumba z'abasomesa nzigale ne kaabuyonjo yaziggala bamusasule zembere yembere etambula mu ggwanga kati eyo weapon amanyi ogikozesa ajja gikozesa. Ensonga gyeyogeddeko eyokubiri eya kibalama nabadde ekyotera jjo okwosa jjo ne bandoopera omuvuka eyabuzibwawo ekyotera ate neyattibwa. Nabagambye ebigambo bino njagala okuddamu ku redio ya nnyinimu nti oba Nabbanja Prime Minister aze nannyonnyola Kibalama gy'ali oba asigadde yeebuzaabuza kubanga kimubuuzizza emirundi egisukka etaano fulo ya paalamenti annyonnyole kye yali ategeeza nti amanyi gy'ali era ne mugamba nti fune mumulekereko antwale wali Kibalama ye yeyongereyo agende ku biici oba agende yeesanyusiza era nga talina kyaddamu. Kinagambye ekyotera kye njala okuddamu okulirira nnyinimu nti buli kintu kiba n'obudde bwakyo tetujja kuwolera ggwanga naye tujja kunoonya obwenkanya waliwo enjawulo wakati wa revenge, retribution and justice. Tewali muntu agenda kukola ku bantu affe ekikolobero oba azzeemu ekibuuzo kirimubuuza fulo ya paalamenti oba yeebuzaabuzizza tujja kireka kigendera awo. Tetusobola kuwaayo bantu baffe bwe tutyo. Abaabuzaawo Kibalama balina okubaako gye baddamu oba ddi oba ddi. There will be a time for justice. Tekibeerangawo byafa eby'omwana w'omuntu. Omuntu n'akola ebikolobero n'ayitawo n'agenda n'otabaawo banoonya bwenkanya. Tujja kunoonya obwenkanya tetukolerera kuwolera ggwanga naye obwenkanya situjja buvaako nga tumunoonya eri famire z'abantu bano kye njala okugamba famire ya Kibalama n'abatuwuliza ku CBS. Omukulu abuuzizza olwa omukyala abuuzizza ne olwa abakubuusabuusa kakati mbaleete basule ku kasolya k'ennyumba yange ndowooza ambuusabuusa wadde mba okumbuusabuusa naye nnyo ku mirimu gyange sijja kupruvingira muntu yenna nti kyenkola gye kituufu. Bwe mbaako ensonga yonna gye nnaakola naweebwa cabinet NUP yampa cabinet buli kibiina kikiikirirwa mu cabinet ey'ababaka 30 nyina baminisita 30. Bwe mmala okuva mu cabinet yange ensonga ngitwala mu gye tuyita joint opposition caucus ne mbabuulira nti waliwo ensonga eno gye njagala tukoleko
n'ekimu ku bizibu bye tusanze mbabaka abamu tebagoberera abamu bakinyumu era ensonga abamu bazirengera bulengezi abalala baagala nnyo okukaba mpaane kuteekayo akantu ku mutimbagano naye nga ne byawandiika n'ebigenda maaso tabigoberera tabitegeera olwo gw'oyinza okubuuza nti bitwalemu emu nnyonnyo naki wategeerayo naye bakwata bikwasi bintu babikwata bukusu ne bwomugamba ntula wali otunnyonnyole watukulemiremu mu nsonga eno toddamu okumulabako bwomugamba nti ku ssaawa ssatu ayinza n'okugamba nategedde ssatu za kironzi nze wadde otegeeza kanoomanya nti otalina makulu tetulina n'ababaka ba paalamenti n'abakulembeze abawa emitendera egimu nga bali mu bifo naye kubugumya ntebe nga n'ensonga enkulu nenge yogikwatamu tebagimanyi ekigambo kyentera okukozesa eky'okukulunga olugezigezi waliwo abakulunzi b'olugezigezi singa bw'omubuuza nti loopu ekyo tajja kukikola naye akole kiriwa awamirawo amangota natandika okupalapalanya era ng'omuntu atalina makulu bw'abeera so kakati abumanyinaze siina gwe nyina kupruvingira nti kyenkola kye kituufu naye nakwasibwa ttiimu ngyebuuzaako n'ekibiina nkyebuuzaako embaawo n'ensonga yona gyeyabakola omukulu ayogedde ku nsonga yetteeka ery'okugyamu bannayuganda ebitundu byabwe twaliwo tteeka liyitibwaku yakugyamu bannayuganda bitundu teririyo mu paalamenti gyentuula etteeka eryayisibwa kwe kuteekawo ennambika nsinga media ayagala kuwa emu ku kkirinize agigabira Mpuuga tteeka ki erifuga abasawo nga banaakola omulimu ogwo eryo tteeka eryayisibwa singa omuntu kubanga waddewo ababadde babikola mu ngeri okukuta singa omuntu asangibwa ng'akikola kubanga etteeka eryalambise nti n'eddwaliro okukikola lirina okuba nga lirina licensed center omukolebwa ekintu si buli ddwaliro olina eddwaliro lya mukwano gwo omuyimbi eryegendi mutundani eddwaliro lya Stabua tuligamba nti nalwaddemu kanzuke wa Stabua nga talina license ya kidney transfer baba musanga ng'akikola okugyako ng'alina license ng'alina ne sente eri approved nti waliwo omusawo alina obukugu obwo nga n'abasawo abakikola bali license okukola ekyo lyetteeka eryayita kubanga baddewo engeri yogikola mu kukuta ate n'abantu okukola mu butamanya nga waliwo n'ekkomo ng'abaana abato byonna bwe bityo ng'okutunda eriziyiza ebyo byonna ndowooza omu ku mulimu gw'ababaka abampuliriza ekibuuzo omukulu ekyabuuza kikulu nnyo ababaka ba paalamenti mulimu gwaffe ogenda okubuulira abantu abaatulonda ebikoleddwa mu paalamenti muve mu kuyungira olugezigezi ku mitimbagano mugende musinkane abantu muleke okukola okuzunza eŋŋambo mugende mutuule n'abantu mubabuulire mubategeeze ebikolebwa mu paalamenti lwaki bikolebwa bemuba temusobola mujje mwebuuza ensonga baki tubakulembera tubannyonnyole mu lulimi olusinga obwangu mugende mutegeeza abantu ebikolebwa mu paalamenti.